Oh, Gavan. Olumba olulabi. Tombulia tonyumiza lumbe mwana. Olulabi. Olumba olutabera kuwa. Hey, wadina yaka chupa wachiri. Olulabi bebakoze. Ah. Puliye naku ya manye kumutima. Nontambuli zobu elele. Banangi, nkupodi le governor. Ebintu bebakoze nange sabi tegede. Nevuleo ya daku yita kuwaka chupa. Kale yo zede te yabitu kolanga. Hmm? Zede te yandi food. Kwa jeti ya tulabi yanga naku. Hmm? Omuengereta angane punwa. Nibale tomange ni magama musimbanyo mange. Ugule kwa wapaye Kampala. Akasaja tokarabi kari akabi ogede. Nkarabi. Akasaja kachisiru nyo. Sima ina kumanya vanayi. Netambula neva jemvude. Orugendo luangeru nsalidechi. Na hibwe. Ngo jeke ulumbedwa zede. Toma yin nyimbe ndalazo na weziba. Zena kadima tugenda kunywa. Tusendisene bigere. Embu tuzisurenga zikona. Neva nai. Chiba tukoze chivinyo. Chemanyi. Nezede jari ya magombeyo. Si musanyufu na akamu. Atasobe wa kuwa musanyufu. Nga batu isi zamu amase ngeri buwecho. Atasobe wa kuwa musanyufu. Gumuntu ne mugenda kulumbe. Mugenze, mwesunze, mugenda kunywa, ne mutu ukayo. Nae governor, tewasiga zamu koka sente, tugende tuwewemu. Kuwa mpuli dechama zimandi bubi. Senator, nesonyiwa wabula. Nawe. Nesonyiwa kuwa guwantu teje, tutafunye yu chintu chono. Ache mwaba. Mwaya. Ache chishinga. Mwaya. Eto sokura ba. Mwukari. Katikozize. Biona biwede. Awa biwede. Huku yumba kwa chimba denzi. Jampulila mune nengana. Hichua wede chiba yombi. Mwaya. Tuwade wano. Na tuwe kalakasa. Mune yitu wageze kurumbedu wa zede. Ebe ntubi atambede bubi. Linda ko. Mwageze kurumbedu wa zede. Tusibia una kurulamba. Yada kukubula ya tuwaya kachupa. Kweganga tetubitegera. Era bibadde bino kubasala. Mugenda mutya kulumbe. Atenga mukimanyi wagenda kuba yokunywa omwenge. Ne mundeka. Ne mugenda nga akabondo. Nteka wera mukimanyi bulungi nya akabondo. Kalina kuba kabantu basatu. Mayor, senator, governor. Mubadde musubira ebintu okutambula bulungi. Era ddala kituufu byali otse ne bibasala. Nye pande gide devanga manzi jie mpola mpola kubudara buwebuti. Nye ntuse walisi la babo mtu. Katilinga boba nzi jewa no nzo kubo mumanyi. Mama nakasolia. Ndi obuza mama kasolia te yesi mumanyi. Mama nakasolia. Ndi mama kasolia yesi mumanyi. Sheke linyali mbuza abuzi zamu. Anaba yoyo. Ni mama nakasolia kolira. Awo. Rakuba nyuse. Nedala yoyo. Kubo mchalo yoyo. Aina kaganda ke kampi bwe kati katini akawala yoyo yenyine mura kuba mukaita kana nayo yo muntu mukuru oyo katonda bwato ya mukola nenga yoyo mama nakasoli akolera nenga lingo we baby mudala akolera dala auva tabaje mulaba mwalinga wa manyi manyi mu yo bwato au waje sentezi lokuba iye fulo we bayi mu avuma nnyo nnyo abantu ne balooza ina mu nnyo nayo wazija ade kukudala njogera mazima olulala olulala temulekanga meya kasi byose no twandigenze omwengo gubaddeyo gwabe Kampala abantu bachatambulira mu koleyo Hebyo byali bya dambu simanya ene mmere yabe Kampala ene nyama yabe Kampala bakyabikola ebyo naye kale asikyaye kasa muvuddeyo sebo batugambye mbufa abekitundu tusimanya tulinde mwenge bigere tutudde tulinze mbalaba mulinda
Omwana alabikako musimanya ate abadajja wakagali mwalate watuse mukubo atakagali kagudde simanya mwenge guyisa atonda wange eranga mukyali moyo forofoto gwebyo kati ne okutusa wengambe senita kite tuva wa naye mwatu nze funye mwe chokuyiga nange wendifa mulumberu wange siribaita siribaita ekyokuyiga nkifunye gavana era sibalabangayo gavana hancho olubeera ofudde taata koza tawo mbeera nfudde gavana otulimba bulimbi sinti anywedde mulamu nati mbadde nyize omanyi obusungu ya obusungu obusungu obwe bulinye werabi ate nkumanyi gavana onyiga bubi ekyangu kiriwo ekiti kati kandeka ekiramu wembanga nfudde nze nkisoma Negwe siku wesi gamei alichisoma. Teba janga, ababatu mio mwenge. Babi nyo. Batu mabati o mwenge. Sibalaba anga kurumbelu wange. Ate, chitufu. Nemeya. Wange. Wabado zizaye chana chimakedu. Wanyi na wachu. Na ye. Biata mbude bitia. Munange. Ntuke yo ntusayo omwana ngera ngera bwe nabadde ngambi olwa ntusizayo gwenti ne mumukwasa otyo ngo mukyala ambuza meya kapito oyagala nkukolere ki sabula otyo munange nga mugamba nti nyabo nze ne musajja muwi ngera bwe mumanye nkola yaffe tujitegera akalombolombo kati nze ngandooza agenda kwata enkumi bbiri azimpe ne woko mao mbitegedde kati takuwadde abagagamba manyi abagagamba manyi bwe batyo kati alaika akutunuulidde meya waabwe nakuyisaamu amaaso iye andikuwadde ki nga banyuka mangu embeera egizeegizeemu era nawe obudde obulaba kati nsoba bafuna atya okubafuna naye ewaabwe nga si wangu wakulaba wazibuzibu sisuubira nti onoosobolayo okulabayo naye kati ekyangu mukubireko ku ssimu essimu ye yagimpa naye n'asobyamu ennamba naye ngikuba ne ngezaako gikuba nga simufuna byebigere bino kwe kusala okujja nga munoonya mpola wano wali paka bwe ntuse wano olwaleero ne bw'oba ogiyina gimpeeko mukubire ojja kuba onnyambye ennamba yenze sigirina sigirinaye bawe asooka wano emukola omulimu gwe gumu kitufu kuba kati nze ewuwe mmanyiiyo mba nsobola otuukayo bwe mba mmwetaaze naye kaakati ewaabwe nga si wangu wakulaba watya wazibuzibu basuleyo munda naye kati simanyi oba onoolaba naye ogenda kukkirira ekyo kyennyini ekikkirira okiveeko weeyongereyo waliwo ne kino ekirala ekivaako kyojjo viirako akayumba kali eyo wansi kali kokkaawo bwe katyo naye ate n'ebbali waliyo emizigo emirala egy'abalala bw'onootuukaawo ojja kubuuza oyo serebu teri atamumanyi buli omu amumanyi wokkirira bw'otyo n'ova ku kino ekinene otandikirawo okubuuza kuba waalinnya nnyo ojja kutandikira eno waggulu kasita oweta bw'oti ng'ogenda obuuza maama Nakasolya tobuuza kasolya gw'obadde obuuza Nakasolya maama Nakasolya iserebu nnyo oyo ansi bamumanyi maama Nakasolya teri atamumanyi yeekolera dde erinnya wansi eyo ojja mufuna nage neyanziza kalesebwebale nnyo munaye anzikirize mpolampola ndabenga mufuna naye mugende mpola mukyala mukambwe ajja mukwasaganya kalesebwo kale munaye Gavana. Wewe batyo. Gavana lwaki oyingira mu bodi? Kalina cha kuwadde. Gavana katoze naki? Gwabi nyumya. Lwaki oyingira mu mbozi yape? Nkya nyumya sinna malayo. Kale nizi. Hey, lwaki o papa? Lwaki oduka nechi wagunge nkota yiyo? Linda. Wali ye nkota. Linda nkunyumiza kakati. Omukazi agenda kamusawo. Mukawaligo. Mukawaligo. Kubanna mugame mama nzindi munyi. Ne mongulira ya kachupa. Kankola bubi ngo omukazi agenda musawo. Yabo. Na kwasa kavanga ta. Ne tambale atobale nasibaze lwacho zibala. Zizo. Wabazemu.
Naye mgavano nyingira munyo. Sente ntusano sente nga mazo okuzibala gwe mamo yagala ozibale kuliko n'etaano njiraba jicho kakati n'olw'ensonga eyo njagala mweteeketeeke enkya tugende mbabwemu kansooke mmayo genda okugula akanyama ka mukyala wange soolumiira nkomewo omanyi abadde aludde okulya kanyama n'ennyumba yaffe ebadde erudde okuwunyamu evvumbe ly'ennyama Nida meya. Tichisoboka. Tichisoboka ila kudala. Isoba gogende, mugenda kugula nyama. Fosweka ununge kalamate tuta. Ogendo kugula nyama. Sebo. Wanjitati. Kwa zingwega tukuja mkabondo kafu. Ile kanawa. Asecho musobolo chikula na mwe. Nida. Wajita tugene nsoka tu. Fwe wame wa bere dene. Engeri enja jeri sande munale nyamencha. Lero. Uchimani. Ya. Meya nawe tututira kuna ku. Ya teye nsonga nkuru. Tugende rumeka tamazi. Ya te. Enyama jeji nja. Tugende katwa. Obumpe ntereke. Anja kwete. Katereke. Yakuzetereke. Omu enyama naji twala yedda. Ogogelo gure enyama. Atembareke. Tuleke wa. Ah, tchisoboka. Echikole echo. AKASATTIRO BASATTIRO